Ttiimu ya Bulemeezi teyasobola kusukka luzannya lwa quarter final, naye ku mulundi guno y'emu ku ttiimu esinze okwewera nga bwe zigenda okutwala ekikopo. Bano be tusanze nga batendekebwa mu maka gaabwe Kasana bategeezezza nti abazannyi be bali mu mbeera nnungi okusobola okuteekawo okuvuganya. Ttiimu Bulemeezi ku luno ekyenjawulo kye tulina, tulina abatendesi abalungi, tulina obukulembeze nabwo obulungi, abali ku bukulembeze bakapiira, era n'enteekateeka yonna eraga nti ku luno tusibira Namboole. Maneja wa ttiimu ya Bulemeezi agamba nti ensonga eyabakubye omwaka oguwedde bamaze okuginogera eddagala, ng'era balya nnaka basuubire buwanguzi. Mu kiseera kye kimu ayongedde okukuba omulange eri abawagizi ba ttiimu ya Bulemeezi nti kye kiseera okuvaayo okuwagira essaza lyabwe. Mbasaba mujje muwagire ttiimu yammwe nga twegezaamu nagino emipiira. Tugenda basasuzaayo akasente tugulire ku baana amazzi, era tufune n'entambula ya ttiimu ezigenda tukyalira. Ekyokubiri, sizoni eno kyetusooka obasuubiza, tubasuubiza tugenda kusibira Namboole. Ttiimu ya Bulemeezi eri mu